Maina gange ni nze Bashir Sebabi abasinga bandi dinga Basham nga nkola n'ekitongole kya Sehad nga Community Health Advocate nkani CHA. Obubaka bwange ye muri bugemagana ku ngeri y'emirimu egikolwa aye nga tedisimibwa n'engeri egikosaamu ebulamu bw'abakyala n'abaana b'obuwala. Emirimu dino n'omuli okufumba, okwoza engoye, kunaaza siyani, okuzaala, okulabirira abaana n'abakeire, okulima, taku n'okulongoosa ewaka. Nga bino bikugira emikisa gy'abakyala n'abaana b'obuwala, byata ebyobulamu bwaibwe mu katyabaga, okuziyiza ebyensoma, byatoolawo obwenkanya mu kikula ky'abantu kw'oteire n'okubalemesa ebyobusika mu bulambulukufu bwabyo. Ekizibu kino tekibalemesa nkulankulana yaibwe yonka nakuba bulungi, wabula kiteteeganya okweyongera mu maiso n'obulambulukufu eri abakyala n'abaana b'obuwala. Kano n'akaseera tuveeyo tumanise era n'okuwagira emiramwa ediyamba abakyala n'abaana b'obuwala okusiimibwa ku ebyo bye bakola nga tulwanirira obwenkanya, kibasobozese abakyala bano n'abaana b'obuwala okufuna omukisa okwenigira mu nkulankulana y'amaka n'ebitundu byaibwe. Bwe tugamaganira awalala, tusobola okukomya obutali bwenkanya n'okutaawo obulamu obw'omu maiso obulungi eri omuntu yena yena. Obubaka buno bukutuusibwako ekitongole kya Center for Health, Human Rights and Development nkani Sehad. Okumana ebiwulawo kuba ku namba etali ya kusasulira noti 8 noti noti 3.